Genda kusomwezi mwenda ampliriza May Emiaka Juwerako ejiseo Njugira kumako kufali ampliriza mwaka kumwenda Ana mwetane yo Kulutaro wakatuwe gwanga area Soviet Union Mwereru tambuli dane gwanga area Bujiriman Mujukiro msajja Adolf Hitler Talungaro kutakati Betuwara Bekuba Yibia gweda The Soviet Union Efunye obuwanguzi bwayo ampliriza Ngemazo kufirwa Abantu bali mboka dekumpi amakumi abiri mu musanvu Oh Nanki Kili mu byafayo lera ampliriza e Russia Bagenda kuwa bali mkusagambiza Tugenda kubira ba Wakatinga ate bali mutaru lalane gwanga Ilimanyi duanga elia Ukraine Bina gwabitia Chitegeza cho lalero jebili ampliriza Bion na Wanu mwagafa masutugera kwa tubiogera ko Obirenga ofune chifana Echitufo chiteke doku ba Nga chikubwa wakitusaidi elenso ongeza ampliriza Nga zitambula Line air messages zigule Jogendo kubanga Oita kwa kwerezo baka wa ampliriza Text messages okazo ba osindika Kunambe ya note musavu musavu nya Atano mwenye nka gavana na abili mwenye Tupirate chintunanga chitambula Enorecho abiranga otambuli Okuwampura mpura Owa message Mu text Kugambie itakunoti mzamu Musambu nya Atano mwenye Nkaga mnana Abili mwenye Echitu chona chija kuwa chitambula Maridadi sana Binyi nye vigenda maso Mbade ndaba Wanutugenda maso Anokugira kumbeda Yevi ntuwe vigenda maso Nukulinya Nganechu mkubesho Nza kusura mapega Ampliriza Yebei Mafuta Ebei ya mafuta Nali nkubulira ku report Yabega kuwa linga kugama Timunda mugwanga Elimanyi duanga Elia Kenya Ate jetumanyi nti motoka zireta na mafuta jeziva jezifubutuka Nezija nezigaleta kuno Ate yo Abayo na bulikati ampliriza na uba chaka Watuwa wangana tulege Ebei Eyongera kulinya mna kuulucha Elimu gwanga elimanyi duanga Elia Kenya Kumuliru wano Tumada tuchari yao Kukira ku Kenya yetuga jefefe njini wano Ate Tumada tuchari yao Gwanga elidairo kumuliru wano Ligwanga elimanyi duanga Elia Tanzania Embera na yeyonge dokono ne kampuliza yawaliriza no mukulembezo wegwange eryo eryo kumulira no mu Tanzania omuchalo yamanyiddwa nga ampuliriza sululu na gamba ati bana yemuje tutule mangu mangu cabinet meeting okusobola okusala entoto kubeya amafuta egenda maso no kulinya munda mugwanga erya Tanzania iya tudde mu kiro ekikasizo na ko lwalero kitegeza ki bino mbikuwa kula gampuliriza anti embera jo ulira wano Teri wano mugwanga Uganda woka embera eyonge dokono ne kamawanga na agatuliranye ne mawanga agali ebweru oba agali ewarako okwesura ne gwanga eriya Uganda Tanzania omuchara ajikulembera Samia Sululu yagambye nti ba minister mwangwe ko muje tutule muje tusale ntoto njagala kuulira answers tukoze tutya obye nsimbi oliwa obye amafuta oliwa avunanyizwa kubya ampuliriza kubya mfuna byegwanga oliwa Bonabona ne basinkana mu kire kikese zo lwaliro nga bagala kusala ntoto ebei ya mafuta tujikoze tutya Mirungi sibirungi Kade tuli mabega ko wali ampuliza nga ngiza kutunira embera nga bwe fanana basundira genja ulo ngola banti awasinga obungi ebei ekitatera kulabika obe kitabangawo nga diesel Habari kubaga amati, yaani nabutuka ya diesel kwa kwa tidabu kabini ya ngeno Jembanjira nga avuga kenda kuzino Hakati gwe benzi soko dewali Gwe chikachino soko dewali cha petro Kwa avugene ya diesel kutusa wega na atemi ebay Gwena yosobro kujira nge Kumurundi gunu Tuachila bienti kumasundi rongo gendo tuka nga ate diesel Ampliriza Ngari waguru no kusinga petroli chitegezaji Chitegeza anti saa ampliriza Ensonga ewe kusa kubia mafuta Yo erabikanga esuso gobu na muzi Ebintu yonge dokta buka Mama wanga gona ampliriza Cabinet meeting Wetu kilo kutula mchiro President nagama anti muje Muve mayumba gamwe mugareke muje tuteseze gwanga Omanye ebintu sibirungi ampliriza Ebintu gerako Biabade munda mugwanga lia Tanzania era Kusinzira kumukulembeze gwanga chiyara gide ya gambie Abe chitongole chifunanyizwa ku nsonge yonjogera ku chitongole chimanyidwa nga Energy and Water Utilities Regulatory Authority Echo cha gwanga lya Tanzania ntikitakeddwa okumuwa ansa Muna kusatu Basobola okusalawo ku kitekeddwa okukolebwa okulaba ng'embeera edda mu nteeko
biri Tanzania. President ya bagambi munaku satu ba minister bavunanyizibwa abali mu kitongole ekyebya mafuta ba kitongole ekyebya masanyalaze mwanguwe ko mutubulire ensonga ya bei ya mafuta eno okukalama ya mafuta okulinya tujikoze tutia naku satu zaba wadde. Ampuliriza ebiri mu gwanga lya Tanzania. Bade tuchalia wampuliriza weyongera ko eliye mitara wa mayanja munda mu gwanga eliya Philippine machagona ku lwalero abantu abasoba mu bukadde enkaga mu omusanvu abewandiisa mu butongole okubantu basobola okubanga beetaba mu kalulu akokulonda omukulembeze w'eggwanga agenda okuddako babukereza nkukola bali mu nyiriri ade nzabe embeera nga bwefaanana saidi eyo abantu baakedde ekitabanga badde baludde okukiraba e Philippine abantu baakedde olukeera nga baagala kulaba nga basobola obutasubwa kulonda kuno okulonda kuno ampuliriza kulimu ekintu kimu kyokka ekiyinza okubanga kikutte nnyo attention ya bannansi era nga gavayo galaga nti omulenzi ono amanyiddwa nga Ferdinand Bongo Bongo Marcos Jr. ava mu famire eyakulembera eggwanga lino okumala emyaka kumpi amakumi asatu mu mukaaga njogera ku famire eyakulembera eggwanga lya Philippine wakati w'omwaka lukule na nkagamo etano 1965 paka mumuaka 1986 lukule na chinana mumukaga wano mkulembeze we gwanga yowe likakuta Museveni abawa wambo mkulembeze eri mu gwanga ate eri ya Philippine musajja mkuru oyo azara ono mwana kati sawa zinakutiba na nsomba bila inzo kubanga leka agenda kwa tente bichitawe jia kwa tamuko njokira kumfuka manyidwanga ampliriza Ferdinand Bongo Bongo Marcos Jr. mutabani wao mugenzi kati amanyiddwa nga Ferdinand Emmanuel Edrarin Marcos Senior yali president w'ekkumi ampuliriza nga kulembera eggwanga lya Philippine kugambye emyaka wakati wa 1965 ne 1986 mutabani we yandibanga oluvannyuma lw'ebbanga eddene agenda kuddamu famire agize mbukulembeze ekwata entebe abaana alabika entebe bazaagala kati nange ebintu bino we bituuse bagamba batya amazzi gakulukutira gigale gakulukutidde eyo twogerera Ferdinand Bongo Bongo Marcos Jr. eri e Philippine mutabani we yali omukulembeze w'eggwanga okumala emyaka kumpi egisoba mu makumi asatu ampuliriza njogera ku Ferdinand Emmanuel Edrarin Marcos eyali afugisa omukono ogw'ekyuma muyite dikteta mutabani we ayolekedde okulya obukulembeze okusinziira mpuliza ku statistics oba ku bibala ebiriwo byonna bivaayo biraga nti omulenzi ono aleka obuwagizi abusinza banne bonna bwe bali naye mu ntebe bagenda maaso n'okubeera ate nga bavuganya n'olwekyo ekyo kyo kye kigenda maaso mu ggwanga erimanyiddwanga erya Philippine tujja kubatumanya byatambudde bitya omulenzi ono bitambudde bitya agenda kukola atya yembeera mpuliza bwetu bwefaanana saidi munda mu ggwanga erimanyiddwanga erya Philippine obukulembeze mawanga agenjawulo ampuliriza okuva mu mwaka ogwa 2022 gwe gwalitawo okuyimiriramu ko olwa COVID-19 oba oliawo eyajja ebintu ebigira ebisirikasirika muko naye ng'okuva 2022 generally ekifaananyi ekituufu ky'oyinza okufuna kiraga nti ebyobufuzi byongedde nnyo okukwata akati mu mawanga agenjawulo mwalaba ekyali Ethiopia abasajja abatigre nga baagala okuwamba entebe ya Abiy Ahmed ampuliriza n'okutuusa akatulo kuba mwe tukyagakola nnyo naye ng'embeera tennadda bulungi mu nteeko saidi eyo gavumenti egezaako okulaba ng'eyongera okutereeza ebintu bisobola okuddayo mu nnomo naye nga wakyaliyokko obumulumulu wakyaliyokko obugulumbogulumbo okwekubakuba kukyaliyo okutonotono naye nga tebikyakola nnyo mawulire nga ebyali bikutte akati mu kiseera kiri so embeera bwe tuwefaanana saidi eyo nayo ebintu gyebiri si birungi n'akamu n'akettondo so akati okuva 2022 okutuusa guno mwaka gwe tulimu kati 2022 ampuliriza sizoni yenu bwokeera notandika kukuba tochi mawanga agenja olitunga ebitambula olaba nga obufuzi oba nga ebyobufuzi byongedde okuba mpuliriza nga bifuuka ebya tuyinza kugamba tontabaala sikutabaala byakwetabaala ekyali sudaani mwakiwulira bannamagye nga bagamba ti bade tunatera okuwa obuyinza eri abantu babulijjo nabwe mukwatemu mpaka 2023 tunaba tugenda maaso n'okulonda naye kubye tulabye biraga nti tetugenda kubawa kugira kuti nga munamajja awambye mpuliriza
ngali meseza ekisanje kyandibadde kitandise ekyabantu babulijjo kubanga bakulembedde olukiiko olw'ekiseera olugendo batuusa kulonda kwa bona 2023 mwezi gujja kwa gwa July sajja ne bagatya majige gaino kulembere twegerera mpuliriza ba generali be bali mu kintu bakinywereza ddala banansi bajja ne bagenda ku ngudo bekarakase na iteri kivayo bajja ne baganti bino na iteri kivayo kakati obukulembeze otwe bulya mpuliriza twa tuliyao eri mu jini konakri mugenda okujira mutindi eyo bawambye owamali okujira kutindi ya kituto obukulembeze kakati e Burkina Faso mwabi ulire byaliyo so between 2020 and 2022 wano wetuli ampuliriza embere y'obukulembeze embere y'obufuzi simo Africa okabula ne mawanga agenja lokwetu lolensi ulire bile Ukraine byo nasonga za byabufuzi sisonga ndala yona so birungi si birungi omwana arabika mnaku zinembera ngi eri munda mugwanga lya Russia egwanga egenda maso nokutuntuza egwanga ligenda maso nokuchinya egwanga ligenda maso nokulumbibwa nokutawanyizibwa nobutakirizibwa kola bulumbaganyi wa dufuna obuwanguzi munda mugwanga lya Ukraine nga buli rwanda ligamba tujja kubufuna temujja bufuna tujja kubufuna olwa lero nga mwenda May ampuliriza lunaku lwankizo nyoje bali lunaku lwamanyi nyoje bali lunaku balujaguza buli mwaka military parade eri mu Red Square ampuliriza mu kibuga ekikulu Moscow n'ebibuga ebyenjawulo okwetoloola eggwanga erya Russia wagenda kwereza parade ezenjawulo nga bajjukira obuwanguzi bwe baafuna ku musajja Adolf Hitler ng'ali mitambe egy'eggwanga erya Bugirimani mu mwaka 1945 German yalumba Soviet Union ngo yaleetwa mu kiseera ekyampuliriza n'ejikolako obulumbaganyi okakana nekigenda mu byafaayo nti olutalo olwafiiramu bannansi ba Soviet Union abali mbukadde 27 omwendo ogukyasinza okubeera omunene mu lutalo bwe rutyo ampuliriza eri eggwanga lyonna mu byafaayo by'enseeno Russia kye yasalawo mwenda May balufula olunaku lwa Putin lwakozesa okusobola okwongera okwolesa n'okulaga nti Russia gwanga siri akuzanyira ku bukyanga likola lulumba olwamaliriza ne bawangula omusajja oyo Omugirimani ampuliriza jukira nadde gamba ku mbeera nga bwefaanana walimu Azvotov steel industry eri mwenda mugwanga ampuliriza erya Ukraine jukira Ukraine yali kitundutundu ku Soviet Union miseera ebyo twogerako mu mwaka 45 nga bakugamba nti Omugirimani yayingira Soviet Union nga yagiri waggulu yagikuba yagitwala n'akwata ekkolerero bali bakaliggulawo bbanga Sweden baliggulawo jukira 1930 itandika okukola 1933 batandika okufulumya ebintu byabwe mu 41 omusajja Omugirimani n'alyo kajja ekkolerero n'aliwamba n'alijja mu sitiru gwe bali bakoleramu ye n'alifuula ekkolero eri ebyokulwanyisa n'awesezaamu 2 years bamugobamu era okugira kuti mu 45 ampuliriza Soviet Union nefuna obuwanguzi bwayo obwetengeredde era nekusobola obwogerwako ampuliriza ku ggwanga erya Bugirimani mpuliriza ku lunaku luno Putin alagirako amaanyi agejjera eggwanga erya Russia n'alagirako ebyokulwanyisa Russia byezze ekola byezze yiya byezze wesa mu bbanga lyezze ebeerawo okuva 45 oyangula olutalo luno okutuusa olwaleero nga balaga ensi we bayimiridde mu maanyi n'ayongerako ampuliriza n'alaga ensi sadaka ze bakola mu kiseera ekyampuliriza ekyasematalo y'owokubiri bamuyite World War II nkugambye obukadde 27 obw'abannansi wa Soviet Union be baafiira mu lutalo luno olwaliwo mu kiseera ekyo era ye greatest loss of any country yali ebaddewo olutalo luli munda mu ggwanga ampuliriza Russia yakituuma the great patriotic war emirundi mingi ampuliriza Putin asetinga incidences ateekawo embeera ku mawanga ag'enjawulo
buli lwama nyantu banatero kutuka mu mwako kusobola kujaguza olunakulun olwa mwenda May ateka wembera wachi rugendo okutuka ngaliko buwanguzi bwatuseko eyo mwaka guno bigenze okutuka olwalira mpuliriza ngobuwanguzi Putin bwe yasubira okufuta kugwangira Ukraine yali abusubira mwezi gwa February bwe yandibadajaguza ku mulundi guno na buli kati tannabufuna asubirwa kuogera ku mikolo egy'okkuza olunaku luno agenda kwogerako eri eggwanga mpuliriza obagamba n'obubaka obugenda kugenda eri ensi yonna kuki kyagenda okuzzaako twogera ku musajja Vladimir Putin olunaku luno emirundi mingi azaalukozesa ng'agezaako kugenda maaso n'okulaga ensi oba n'eggwanga lye erya Russia ebigendererwa bye biri ki naddala ku sayidi eri eya international stage bali mukubinkana nabo aba planningira ki bivalira bokumbiranye atekateko ati ani anawangula ye musajja Vladimir Putin apuliriza nakule twogerako isere ya Soviet era apuliriza bali kuzanga bwalumu obale bajukide katoli nyo official ntibali nokurukuza buli mwaka okutusa mu mwaka 1995 musajja yali president kisere ekyo wegwanga lya Russia abanyiddwa nga Boris Yeltsin yaluko miyao nga akuza omurundi ogwa makumi atano after 50 years nga bajjukira mpulizo bwanguzo obu bafuna ku musajja omujirimani yali abafukidde echonga yali abafukidde akayinja mu ngatto Putin bwamala okufuuka president w'eggwanga erya Russia ye kye yakola omwaka 2008 naveyo nalangira n'agamba nti olunaku luno tuluzanyiddemu nnyo tulusaagiramu nze kyenjagala tulufuule lunaku oluli official oluli annual buli mwaka tutandikewo kulukuzanga kuvaana mweta nti waliwo nteekateeka nnuŋŋamu eraga nti balusaamu ekitiibwa so nga lunaku lw'amaanyi lulaga nnyo ki kye tuli aba Russia n'olwekyo nalangirira mbutongole since 2008 officially lwafuuka lunaku olw'okukuzibwa buli mwaka olwa mwenda May ampuliriza ate nga lukuzibwa mu maanyi ne speech omusajja Putin zaakola ku lunaku luno zibeera z'amaanyi olunaku olwekyo ajja kuba nkubuulira Putin yayogedde biki America abamu esimbyemu abangereza n'abalala abamulemesa okuwa Ukraine aboogera kochi nteekateeka gy'alina eri olutalo lwa Ukraine anaaluvaamu akyagenda maaso nalwo kiki olunaku olw'enkya nja kuba mbikuwa in full Putin yayogedde biki wenzijidde ku mpewo ng'enteekateeka egamba nti abadde alina okuba nga atandise okwogera kitegeeza nti byonna ebinaddirira ojja kuba bifuna mpuliriza olunaku olw'enkya agamba it is a huge show of strength of Putin's control and everything he stands for ndi lunaku lw'amaanyi olujjayo obulungi eryanyi ly'eggwanga erya Russia olujjayo obulungi nti Putin yali mu kwegamba nti buli kintu kiri mikono gye yakitambuza yakiddukanya olunaku olujjayo obulungi kiki Putin kyayimiriddeko era kyawe ekitiibwa kikyatunuulidde ebisuubirwa olwaleero mpuliriza Putin asuubirwa okulangirira obanga anaakomya olutalo olugenda maaso mu ggwanga erya Ukraine oba sikyo asuubirwa okulangirira obanga mwetegefu okugenda maaso alumbire eddala nga teyeesaze namu alumbe ggwanga erya Russia alikube alifugaza okutuusa w'asobola okukoma mpuliriza ekigenda maaso mu ggwanga erya Russia kyatandise sabiti ntono nyeziise emabega kwe kutandika okukunga n'okukunganya abantu abali willing okwegatta mu lutalo olugenda maaso Ukraine mwabiwulira amawanga agamu agalimu abasajja abagezigezi bamala dda okulya ku sente z'abannansi nga bagamba muleete sente tugenda kubatwala muyambeko mu kulwana omutalo Ukraine waliwo kampuni ebatwala e Nigeria abasajja baabikola newano waliwo abali batandise okubikola mpola naye tebyakyaka nnyo nebisirika jukire Nigeria bakigwa mmangu naye bagenda okigwa mu gavumenti egenda olangirira nti waliyo aba bayita mwenu baga batwala Ukraine mbabapangisa babalimba teri kyeyo Ukraine abaali babikola bali bamaze okubba kumpi miliyoni musanvu eza dola ku bannansi e Nigeria kakati ebyo byali eyo naye ekigenda maaso e Russia campaign gyeri ebadde egenda maaso sabiti ampulirizanga bbiri eziyise emabega nga waliyo kye baatuuma specialities in mobilization work abagenda maaso n'okukola omulimu ogw'okulaba nga bakubaakubaku bannansi mu Russia abaagala okugenda mu lutalo
bagende babiyingiremu batambuze ku mundu eri munda mugwanga eri ya Ukraine. Kisubirwa nti ebyo nabyo ampuliriza omusajja Vladimir Putin agenda kuba abyogerako. Mubiri 14 bwe bali bakuza olunaku luno ng'ennaku z'omwezi 9 May 2014 ekyali kituuse we Ukraine kyali kigudde wali mu kitundu ampuliriza ekye Crimea. Omusajja Putin yali amaze okubanga ekitundu ekya kyeddiza era ampuliriza ku mulundi ogwo bw'amala okuza emikolo emikulu eri ku Red Square munda mugwanga erya Russia mu kibuga ekikulu Moscow. Yatambula n'agenda ku Black Sea mu maaso g'enkumi n'enkumi z'abantu abali kuŋŋaanidde Crimea n'akolayo epate ey'enjawulo kwe yayogerera ebigambo ebikankana ng'alaga nti Ukraine yefudde yettabbu naye waali nnyo ajja kugikolako era loza bye yasuubiza yagenda maaso n'okukola kampeni za mwaka guno 2022 waddenga kampeni ekyaganye ekyagudde butaka. Kyaroba dero kimanyi Putin agenda okulumba eggwanga erya Ukraine yakikola nga wono ogamba nti omuntu muguddeko anaweya nga takisuubira nga mawanga gakyayogera ganusome ga Amerika gaani ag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 
linda kwete kateka wali bacha nyumie vyo sumanyi vichi na rumba era yali ama nyinti at least ya chinene uliriza target yali ya naku satu atada Amagye Belarus atada Amagye kunsalo yene Ukraine atada Amagye buli wamu eri munda mchitule cho Donbas na buli wamu okutusa lero agenzo okukuza olwa lero victory yo tana jifuna yona unsi yona 27 million people uliriza Putin nga abaze ennaku satu aberenga mazofu fugazi nokuteka kubali nokuwangula eggwanga lya Ukraine nga akuba mukuru munne Volodymyr Zelensky munakatemba eyawangula entebe areka nga mfukidde ekyonga kati mu February walimu okubituukiriza nageza kugenda maso nokula no bwe binachuka ampuliza ne bigana era byongera kukaluba wabula mukaluba kwabyo ekitundu kiri echa Donbas ampuliza njogera ku Donetsk no Luhansk ne bitundu birabiriranye wo mu kisaidie ebyo ebyo yabyeza da ya simbi amakanda ye mujja kujja sinzira kusobola okulumba wotutukidde lero akuza obuwanguzi bw'eggwanga ampuliza eria Russia obwa 1945 nga cheyanyumirizamu munda mugwanga eria Ukraine muchanga yingira lutalo bwe buwanguzi bwali na bwakuteko obulabika obwe kitundu kya Mariupol nakugamba juu za mpuliriza nti omusajja omurusha wetwamaliddeko sabiti ewedde yabadde amalidde nga saza okuyingira ekkolero eryo lya steel abalwanyi ba Russia abalwanyi ba Ukraine abadde bakyasembeja abadde bagenda maso n'okwekukuma n'abantu ba bulijjo ne babawa ennaku satu babawa Friday brother babawa Thursday Friday ne Saturday okubanga abantu bamaze okugwayo munda mu kkolero kakati baba sirikala bakwate mmundu beekube ne bongera ne chance endala ne bagamba nti a mwenna mwenna abalwanyi ba Ukraine abaagala okusigaza obulamu mulina omukisa kwata bukwasi mmundu yo kwata bomu yo kwata chicholi na kwata grunate yo kwata bastola yo jirete ojikwasa abasirikali ba Russia owanike n'emikono ogamenti nze mpanise mutu wangudde kwakiri sigaza obulamu soto firwa byonna kwa tugenda kutta atene mmundu yo na chibyo na tubitwale nga tosobodde na kwerwanako soma angwe muwanike aba Ukraine ne bagana Russia kye yakola nayingire kolera eryo naagaba katika twekube bwekubi tubajjeyo butuukidde mpuliriza mu butongole tusobola okukyogera awatali wadde okugira okulowoozaamu ogwo ku bintu ky'oba kinti oba bamawulire gandi bamafu obuwanguzi essaawa zino bukyanga Russia erumba Ukraine ng'ennaku z'omwezi abiri munya February omwaka guno ogwa 2022 obuwanguzi bwalina bwe bwampuliriza obuli e Mariupol era ekimu ku mikolo egitunuliddwa ennyo oba ekimu ku nsonga ezitunuliddwa ennyo ng'emikolo gyoligenda maaso ampuliriza kwe kuwambibwa kwa Mariupol ampuliriza omu Russia ekyagenda kijaganyiza okubaga seeko ekyokubeera nti enkambi y'Amagye ey'ekitundu kye kye Mariupol nagambye bagiyita Azov Regiment oba Azov Battalion olw'okuba nti baagikubi yonna ne bagifugaza
na yoso ngandala egendo kubanga omurusha ampuliza ajijaganyako ngakuzo nakulalero lwa mwenda May yafunira obwanguzi kumujamani ekifo kine kya Maria Paul omujamani yatandikira okukola offensive oba okola olulumba olwala ganti oboli ya Soviet Union agenda jiri nyakumfete yasoka kuwamba kifo kino ekimanyiddwa nga ekyekkolerere lya steel as of ustal kiri mu Maria Paul otukide lampulirizo mu Russia nga kiri mu mikono gye era victory asubira okujijaguza ku mikolo gino ampuliriza yukiri ageza okwagala okuwamba Kiev natuka mu kibuga ekiriraanye ekimanyiddwa nga ekya Bucha yamaliriza abukyalinze bantu ase abantu abawira ka babulijjo kisa kumawulire ge twafuna nenge kibuga kyo kya mulemera ya kiddukamu naddayeri modoni bus no nobwanga nabuteka nyo ku kitundu kya Maria Paul mu kisera kino ekimuli mu tano uliriza paredi za Amagye nga Putin yakuzo lunaku lwa leero ngagezako okulaga amaanyi g'eggwanga lye erya Russia lyakulembera parade zigenda kubeera mu bibuga ebinene jukira Russia gwanga bwaguuga ebibuga ebinene 28 byebirondeddwa mu buli kibuga okuteeka parade ya Amagye okusobola okukuza olunaku luno omuwendo gw'abasirikale abasuubirwa okubeera nga beetaba mu nteekateeka zino bali emitwalo mukaaga n'ekitundu ebika by'ebyokulwanyisa ebyenjawulo omurusha byalina ebiri eyo mu 2024 byebisuubirwa okulagibwa ensi ebika by'ebyokulwanyisa ebiri ku mutendera gw'ensi yonna omurusha byeyenyumirizaamu byalina byebisuubirwa okulagibwa ensi ampuliriza ng'emikolo gikuzibwa olunaku olwaleero binanga bigenda maaso ampuliriza ekisinza okutunuulirwa kwe kulaba Vladimir Putin wana maruku watu omuzindalo ngagenda okwogera ke eri ensi obanga agenda okwogerako eri bannansi b'eggwanga erya Russia omuli abawagira okulumbibwa kwa Ukraine n'abatawagira omuli abanyigirizibwa olw'embeera eyajja bukyanga Russia yingira olutalo n'omuli ababifunyeemu manye embeera ireeta buka si buli omuntu afiirwa kuba mu group nga yegamba singa embeera ono tekomana koma bannange nga yo wefunira mu mbeera eyo eyo group ebeerawo buli wamu kati e Russia byonna bigenda maaso wali ata abakifunamu wadde ng'omuwendo gw'abafiirwa ogutera okubeera omungi mu nsonga nga zino munajjukira twali wano mu 2022 balangiridde omuggalo ogwa COVID-19 waliyo abantu nga n'okutuusa leero agenda kufanga mugagga ng'obugagga yabufuna lwa COVID-19 kugambi waliyo bannansi wano mu ggwanga Uganda olw'embeera yajja ya COVID-19 eyalabye abantu ennaku abasinga obungi ng'oli ye omukisa gwe yali talabanga obulamu bwe bwonna nga COVID olwajja we yagulabira n'agaggawala nga mu kiseera kyo tasuubira nakuddamu kubulwa ssente nga bwakuba mutooki gye yali nga COVID tannaba ne COVID bwe yajja ng'agambawo COVID yaddadde otudde mu ngalo tuddeyo gye bali ne babaayo omulala nga ye waali obulamu bwe bwonna mu byafaayo bye buli lwajjukira obulamu bwabaddemu wa myaka 5 oba myaka 4 oba myaka 3 oba myaka 7 oba 8 ng'obulamu bwe bwonna bwabadde awangadde ku nsi abadde yeeyagala essanyu lyabadde nayo n'abaamakaage ne baavunaanyizibwako ne baakozesa ne baakola ki nga lyakoma maaki wa 2022 n'okutuusa leero agatagatta amapeesa byagatta tebikyagatta naye nga kyava puliriza ku COVID-19 n'emiggalo ejajja na buli kimu n'ebyajjiramu byonna
nga kati eva lubiganyo kwata yo yali yaterera ebintu byonna byayononeka. That is life. Awali ekibi bagamba n'ekirungi we kijja naye ekirungi kijja wa saidi ki eyo yensonga esinga obukulu. Kati nkugamba nti Russia bannansi baibwe n'abatunulidde Putin balinda agenda kwogera biki. Abafuna mu lutalo baagala ayogere ng'alaga nti akyalumba. Ennamba esinga obungi yabannansi abagenda maaso n'okunyigirizibwa okugula okuvira ddala ku bintu ebya bulijjo ebyetaaga mu bulamu okutuusa ku ssente ezongedde okubaggwako mu nsawo olw'emirimu okuggwawo olwa kampani okuteeka nati ku ggwanga olw'amawanga ag'enjawulo okuteekawo wampuliriza embeera ey'okunyigiriza omusajja Vladimir Putin nga bannansi bakosebwa balinze kuwulira omusajja anaalangirira nti bye lutala bivuddeko embeera oba olyawo etereere oba nedda. Bwebityampuliriza obukeredde olwaleero embeera bwetyo bweri wali munda mu ggwanga erya Russia okusagambiza yo Paul twagiwambye bino gijaguza bino okukola biki naye nga olutalo lwo lukyayinda Putin anayogera ki byetulindiridde kanjogereko naye ku noti 75m 8 9 6 8 9 6 mpuliriza nga sinava wano nimye mu katono nnyo atembere nga nziruka. Thanks for the show za DJ Virus Pro Seta Putin taina kya tugamba because he has achieved nothing other than losing. Agaye Putin taina kya gamba gwanga kubanga byonna byabadde asuubira okufuna tabifunye okujjako okuluzinga. Akati embeera